business nyingi zetunyoma ne tugamba anga business wa jukola nchafu business teleta sente obanti the swap tandika of business yani neda mukwanga kule kuli oso okutandika of business yo lwa kuba ekintu ebisale ebisinga ekintu kyetulaki nga tulaki na knowledge tuba tetumanyi nti business eno wenjikola nkulira muwa oba business eno wenjikola entwala wa ngenda kukola bukoze bangenda kukola magoba wangenda kukola loss tukuletedde no program okusomesa okulaga engeri gy'oyinza okutandikamu bizinensi engeri gy'oyinza okufunamu bizinensi tulekerawo okutuula ewaka abanywi abavubuka tutuula nnyo waka n'ogamba nze nina emitwalo gyange 10 nyinza kutandika bizinensi naye okimanyi nti waliyo bizinensi ey'emitwalo 10 subscribinga ku YouTube channel eno Angel Uganda tulina Facebook page liking Angel Uganda tugenda kuba tukutuusaako bizinensi ez'enjawulo twagala otubuuli likinga osharinge era katambi kano okalaba nako kasharinge uyita mikwano gyo abooluganda bo baani ng'omuntu ali awo yandyagadde okutandika bizinensi muyite omulaga akatambi kano eno otubuulire mu comment section kiki kyewandyagadde twogereko oyinza okuba nga bizinensi kyo gy'oyagala tetunnagyogerako naye ng'ogyagala ogiyiga oyinza okuyagala kola botiki naye nga tumanyi olina tandiko kya botiki oyinza okuyagala kola saluuni nga tumanyi olina tandiko kya saluuni tufokasinze nnyo ku muntu wa wansi ebiseera ebisinga beerabira nnyo omuntu wa wansi ne bafa ku mutwe waggulu naye ffe tukuletedde no puroguraamu okusomesa okuwa amagezi ku bwereere just subscribe kweno YouTube channel Angel Uganda genda ku Facebook page olikinge page Angel Uganda ffe tugenda kuba tukutuusaako bizinesi ez'enjawulo yenze Angel Nakibuuka agenda okuba nga nkutuusaako puroguraamu eno era sigalako tukuleetedde omuntu ayokya yeewuunyisa ebintu byafunyemu bizinesi gyafuna ate nga yatandika n'emitwalo 10 omulungi ali ku Angel Uganda tukwaniriza ng'era tukwebaza okuba nga otulaba please subscribe to our YouTube channel tuba tubeeyanza nnyo ababeerako nga muyo nga mulaba olwaleero tukyaliddeko omwami ayina emirimu gye gyakola ng'ate emirimu gino egisinga abamu balowooza nti nno bakyala be balina ogikola naye kwegamba ye ali wano agikakkalabya agikola kati abavubuka abali abamu nga banyooma emirimu oba ng'oli eyo olinawo obusente bwo butono tomanyi nti kyoyinza tandika nakyo omwami ono asobola okuwa entandikwa oba asobola okubeera ekyokuyigirako n'ogamba nti nno sigenda kuba nga ntuddewako ba sigenda kwetabamu byakwekalakasa kufiira bwerere nga tolina na sente wabula n'otandika okukola ssebo gye baleko kale amanyago ssebo kakati ssebo okola mulimu ki mulimu ogwamulimu gwonina nsiika nkoko gwenina era gwe guno gwondaba nako gwenkola okay kakati ssebo omanyi ebiseera ebisinga abantu balowooza emirimu gino egy'okufumba ebyo nga kusiika chipsi kusiika nkoko balowooza emirimu gino giba gy'abakyala gwe kiki ekyakusikiriza n'ogamba emirimu emirala gyegiri naye kankola omulimu guno nze kyasikiriza okukola guno omulimu kuba satandika mbu obaga ebintu nina oba byange kuba nange byali bya boosi wange nakola nenkola naye nga naye nange ntoba kufuna biki byange okitegeere sankola mbu nkolekole pawentw nange njagala kukola nfune biki ebyange okitegeera kakati omulimu guno eno tugutunulira nti mubamu okuwaata obumonde mubamu okunoonya enkoko okunoonya tomato soosi ebintu bino waliwo akuyambako oba byonna obyekolera bino ebitunze mbyekolera nzekka kubano okubyekola mbyekolera nzekka n'okulya sente kirungi sente si nnungi kulya bwomu wekka nkitegeera olina gwozira naye nakiwulira sente okulya obwomuseka kuba buli munange mba neetaaga omukozi gwenkola naye tugabane sente ezo wenfunako nange muweeko naye abakozi bakulemesa omukozi ogenda n'omuleta mukozi sente zonnamugamba tukola sente agenda nazo okitegeera kati nensalawo waayi neŋŋamba kankole nzekka okitegeera ate mbambisobola naye nga saagala kulya bwomu sente kakati bw'oba okola omulimu guno tulaba nti mulimu obumonde mulimu enkoko ebintu bino obigula wantu wewamu oba obigule wantu wanjawulo naali biguze wantu wewamu naye enkoko gyenzijja nzijja kawempe
kuba sola kugende nzi jewo nkoko wa era ngende eri waje bamanyi gende gende tawano osege obumonde sobologula eno wo muntu wonna kuba oli jaba price jaba tunda no lero jasanga jakola jaja tunda osege katwe mantu te sentence gabyeko oli no mulala kanje mugabire nayo mugabire taga kula sente weka ate wachogedde dawali abantu abamunga ye sente iye wajukoze bwajiria naye si kirungi kiba kirungi no gabira ko kubanza no jigabira ko mulala si sente jimanyiza buli omu kitegeera kakati sebo obumonde buno omone bwa busere kati ebeyo obumonde bwegenda n'erinnya ngo wanonga ku chipsi otunyiga chipsi za bbiri ngo twabu chipsi butono bakastoma obakwasotya bakastoma ne basigalanga webali omanyi omuntu omu kati nze wengule wantu ne banseera nkya siddawo kati gwe bakastoma obakwasotya oba gye twaniise customer care omuntu kastoma omufaako otya omunyonnyola okola otya kastoma omunyonnyola n'omugamba naye ekintu kino nakiguze naye munaye kyakola kikya bbeeyi kati kyalinnye sigenda lulimbadde ngaba kingi kuba nkimanyi weekiri naawe ate ge okimanyi kikola ki weekiri naye ennaku zino kyakoze kikyalinnyeemu osegeera naye kankuwe kino ekitono nange nsigazeemu ate kinaaleeta enkya ekinaaleeta eddala kati kasitoma naye waakwata ekigambo ngaekyo ky'omugambe abasobest kati n'agamba enkolera ŋŋende kakati twale twagala otutandikeko wali omuntu ali eyo alaba nga yandyagadde okubeera onagaa nange nandyagadde okukola chips naye nga tamanyi ngeri gy'ayinatandika tamanyi ebintu waakubijja naye nga sente ze weeziri omuntu eyandyagadde okusiika chips osuubira yanditandise na sente nga mmeka mwana wattu abantu emirimu baginyooma abamu namba lwaki olaba omuntu ansanga wano mu bavubuka omuvubuka tetugaanye okwambala kulungi naye njagala okwambala naye gannina okitegeera abavubuka baagala nnyo okwambala neyejalabya n'agula olugoye lwa 5,000 neyerabira olugoye lwatwala lugenda kukaddiwa ate lugenda kugwa naye ku mulembe luggweko ku mulembe sente ze yalikozesezaamu ebintu okukolamu bizinensi agamba kati nze kangira nsala asala wano nzire ku ebyo njagala kwambala ayagala kukola ki bawala bamulabe okitegeera ekituufu omuwala ye ayagala sente okitegeera tugenda munyumiza ebyo byakwambala mbu yeegomba ebiki sente bwe bizibu bwe okitegeera kati kyemba ŋŋamba nze mba neewaddeyo okukola sigenda nnyooma buli muki buli mulimu okitegeera kuba nina okukola oli anaagenda okundaba tajja wenaabeera mu mbeera embi tajja kubeera mukwano gwangeabeere mukwano gwange era ajja kujagala gankolaki nina okitegeera kati kanyiikire nkole kino ekyo kyekirubirirwa kyange kyenkolaki kyenjagala kyempulira mu mutima kyenjagala geera nkimanyi nkolaki kyenjagala ngenda kifuna kakati tubadde tubuuzizzaako nti omuntu waba yandyagadde okutandikawo sente yandyagadde okutandikawo ekintu nga kino kitonotono naye ng'akola ku busente olowooza sente nga mmeka zeyandibadde atandikirako okwongerezaako kale sente si nnyingi osobola otandisa osobola otandisa nga 10,000 emitwalo nga 10 gitandika emitwalo 10 gitandika naye emitwalo 10 egyo ogitandikisizza otya kitegeera abavubuka bannange muwulidde emitwalo 10 n'abatali bavubuka ng'oli muntu mukulu newandyagadde okutandika bizinesi nga bweti osobola n'okutandika n'emitwalo 10 kati katubulire emitwalo gino 10 osobola gitandika ng'olina ki ng'ogula ki kakati emitwalo 10 kale woba otandika bizinesi bweti bintu ki ebyetaago ebitandikirwako bizinesi oba ogitandika si kutandika na sente empitirivu nnyo ekintu ekigenda otandisa bizinesi ng'oli ayagala bizinesi eyaddala ennungi ye gyawulira gy'ayagala ku mutima gwe mulimu asobola okugamba nze njagala kukola dduuka lyangoye n'agamba nina 2,000,000
Gazeza yagala otandisa ga yecha yagala alaba sente ze kigendo kugweramu atandikirawo mpola mpola osegere kati nze wentani semitwale 10 nze kubaje manyi je nkolachi je nsobode je nina osegera nenye njitekenkanyiza ntya okulaba ekyo kyenjagala nkifunda nawe yes katuema na chine chintu chine chimeza kusobola kikozesa ku mitwalo oba nga esatu osege ku mitwalo esatu ne manyeje esatu gikoze eki givuddeko nengula obusuwaani suwaani nengula akaki kawaya k'amasanyalaze jukira byonna omuntu ayagala ekintu ekyo mba natandika dda okukola ekyo kye nnaakolaki oba watandika dda okiterekera okitereeza ngule kamu gwembagamba gwemuganda nentereka kati okutuusa okujja okukola kanina sente gyemitwalo 10 ne ŋŋamba nka biri nabimaze kati nkoze kino ne WHT kanoonye kati ekifo Ola kibintu si byangu era kuyiiya buyiiya osegeera naye omuntu nga tayagala kuyiiya ekyo tekimuba mu bwongo wafuna emitwalo 10 ng'agenda agulako engoye ng'agulako yajja afuna sente z'agenda ayagala okunyuma zisaagala kunyuma isoke nange njagala okunyuma naye nja kunyuma nkoze eki ng'oyinamu nga nninamu osegeera oweeryandabe n'oweeryandabe ayinamu kakati business ng'eno manye buli business ebaako ebirungi waliwo okubanga gw'okola naye nga munnaye amagoba tegavaayo ng'ogamba nkeera kumakya ne nkola ne nziteekawo munne just nekuumirawo okubeera busy business eno ogifunamu ogambye otya nti waliwo abantu abagamba nti njagala kubeerako busy oba ofunamu oba tofunamu ng'ojja oluusi n'oteeka wano n'okola n'obeerawo naye nga tofunamu oba oluusi bisala nga bikusala busazi gwe buli lw'okola ng'okola loosi zokka bizinensi eno ogifunamu tugeze otaddemu leero okozeseza kapito olunaku oguzeeko enkoko oguzeeko biki okozeseza kapito 5,000 onyuka ng'oyina amagoba gaazo kyekyoyogedde kituufu kakati okufunamu sigaira nfunamu teri atakola sigenda kukola bizinesi ga sigenda zifunamu okitegeera niwema nalese enkoko emu neŋŋamba enkoko emu kale wema njikuze oba gumu satu enkoko emu njikuze gumu satu okitegeera notetenkanya ennyo nange njifuneko esatu okitegeera kuba njagaana ogambe enkoko eno wenaaleeta ekifo kino ekyenkoko n'ekitundu 14 oba 5 oba 3 5 oba 3 omuntu agamba museera nnyo naawe ne wenaamugamba museera nja mugamba naye nange yeeyo bbeeyi gye bakoze eki gye bampeddeko nange njagala nkola enkola eki funeko nekamaanyi gamalira wano okawoka nyimirire tunyule sayidi ne sayidi obe nga tofuna okola nga tetofuna gasitabayo kivaayo okitegeera kati esatu ezo ze nfunyeeko nange ze njagala nkozekoleki nkozesa ebyange bye njagala wenfuna esatu ne nterekako 10 osege ne mmanya 10 lwa transport gye ŋŋenda 10 lwakulya okitegeera mbeera ne sente 10 lwakulya 10 lwatereka 10 lwa transport mba nfunyeeko niwemba nfunye 10 niwemba nfunye 2 nsinga atudde waka n'asabiriza kakati bizinensi eno tugiraba omaze emyaka emeka ng'okola bizinensi eno okuba watandika nga yiyo batuleke ebiri eri bwe watandika nga oyina boosi naye we watandikira akako omaze emyaka emeka oba bbanga ki ebbanga lyemmaze obaŋŋambe nangambe myaka esatu business ogiruddemu kati gwogitegeera bulungi ng'omuntu omutuufu gwe twafunye myaka esatu njiruddemu lwansonga nafuna n'okutendekebwa kuba nkozesa abaasookamu nfunye kati awo ne wentandika n'ekinene neŋŋamba kati sente zange ŋŋenda ziteeka mu kino manyi saawa yonna sente zange zikola ki mwezili zijja kudda
Oshitegeera. Tegeera. Naye. Business eno nzibu nnyo. Aha, awe mbadde nzija nti omanyi tewali kintu ky'okola nga tekiriimu. Business eno nzibu. Tekiriimu challenges. Kati obuzibu obuzibu obusanze wa mweno business. Eno business obuzibu w'obusanga. Ebintu bisoka biyinza okubulamu. Enkoko wali ojigula sente weziti. Wali ojigula gumu bbiri. Mutwalo. Genda okuddayo kali agamba gumu ssatu. Naye n'odda okaayana naye n'omugamba nsalyako n'onsalyako nsalyako nafuuka nsalira. Nakugiramu oluusi bitaano. Ate bakasitoma. Kuba yabatayagala agamba enkoko munaye eyo bbeeyi yaayo. Osigala n'oweegayirira otya ng'agambye ebbeeyi eba yebbeeyi. Okitegeera? Tegeera. Kuba ejja sigala kugaagirisa enkoko eyo. Ekuleegejje. Okitegeera? Naye obuzibu era n'obulala. Kale bwe kubaŋŋambe wetukolera wetukola kikale stekansi esobola okutataaganyaamu litegeera ate baaba etawaanya ekwata stekansi etawaanyaamu yali okuteko stekansiwakuba stekansi wenkwatidde badde tenkwatangako stekansi tenkwatangako naye stekansi wenkwatidde mu bino ebya coronavirus bino nga batutadde ku muggalo Mugalo stekansi ekwata noma akasente k'otaddemu ate kagenze kagenze obutunda kubana ntambuza obutunda ntambuza kamulali ntambuza obutula okitegeera emirimu mingi gyonna ogikwasaganya otya ntambuza obutula ntambuza ki okitegeera okitegeera kuba tuweesiba ku kimundu kimu kye kijja okkuwa genda kunokolako n'ebirala okolako n'ekirala kino bwe kigaana ekirala nga kireeta okitegeera okitegeera kugendako ewalala kati sekansi otambudde okooye sente zikumenya ate kute zikugjeeko kute zikugjeeko kati n'ogamba kati nakoledde ki almost n'atudde waka oluusi aba kusinga n'atudde waka alabika abanga yansinze n'ate ekyo kibeera kirungi naye ate yatudde waka wadde aba yansinze okutuula naye ate bamusinze kinene lwansonga nze ŋŋenze ne mmanya we nnaatambuza kino ekintu waliwo abajja okunkwata okitegeera waliwo abajja okunkwata waliwo abajja okunkwata naye kitegeeza mba nfunye experience eneetambulaga neegendereza okitegeera kati oli kyemba musinzeeko kitegeeza enkya we naddayo ojja kugendera nga omanyi nti ne waliwo ekijja nga weetegese nange ŋŋambe waliwo ekijja okunjigira mbega neetegese sijja kutambula nga straight just nkitegeera kakati omulabi waffe ali eyo mukwano ndooza emboozi yeekunyumidde okusinza bye twatambudde olina bye waayizeemu era nga mbadde nkusaba omuvubuka ali eyo ng'ogiraba waliwo abantu abali eyo ng'okola sente zonna nga tomanyi nti azikolamu tomanyi nti kyoyinza tandika so otandikawo bizinensi weeti n'ogitekawo omwana ne waba agikoze gwe n'osigala mu ofiisi oba n'osigala mu bintu bye ebirala by'okola n'obeerawo bizinensi weeti ng'etandika ng'omwami ono kakati ssebo olaba guno omulimu gw'okola abasajja oba abavubuka abalenzi gubaswaza gwe tegukuswaza omulimu guno gwenkola tegunswaza ate gunswaza mukiga nkola ng'ofunamu sente nfunamu ate nswale kitegeera kitegeera sisobola kuswala ga nfuna okitegeera nkolamu akatini nange kanfune nekakubeezaawo kakati ala mukwalo sinabakolayo ku sente bannaayo sinabakolayo wadde olukumi Javia. Nezezimu kuchallenge ze baitamu kubange tuwe bakola bayina okusasula. Nina awereka nawo kende nawo tusaba sente. Kutusanga byolabira ddala. Okitegeera. Ebizibu bya nusu olukumi. Nusu olukumi luno. Ndabanga muwadde miliyoni. Olabye. Kati ye ebizibu ebimu ndoza tubirabyeko bazze nga babanje w'ekifo tannabakolayo yadsinabanakolayo wadde naye ate ye bo baagala sente abasite kanso kakati ssebo birungi ki byofunyeemu mweno bizinensi okuva ewatandika okukola birungi byenfunyeemu kale byenatandika okukola
twagala omuvubuka ali eyo oba omuntu yenna ali eyo ng'alaba afune omanyi waliwo ekinyegenyege naye afune ekinyegenyege ekikola agambe olaba ono yafunamu kino olaba oba ono ali kulina eddaala kitegeeza nange nsobola kirungi nfunyeemu ekirungi lwa nsonga ekirungi kye nfunyeemu tuli baali bansuza okitegeera ega sirina ssente bwe natandika okukola niŋŋamba nina owemba ntandise okukola kantandise na nkukola ssente ga neesondera funa nange wenkola ki bwe mbeera ewange neepangisiza neeriisa okitegeera olina omukyala omukyala nina olina abaana olina omukyala kati omukyala yakyalya ku ssente yazirya kati byeyo byokka byofunye oba olinamu n'ebirala byofunyemu nina n'ebirala osobola tubuulirako omuntu naye n'addamu amaanyi agakola kuba abamu baweddemu essuubi bali awo bagamba tekisoboka ebirungi byenfunyemu ebirungi byenfunyemu nfunyemu ettaka olinayo ettaka nfunyemu ettaka ndowooza kyekyo kyenaakafunaye era kirungi eyo achievement ebeera kyenaakafuna era katinitini naye era nga kako omulabi omulungi kikweyanza okuba ng'obaddeko okuba etwatandikidde mpaka wetukomye tubadde n'omwami Seeka omwami asiika chipsi akola emirimu gye tutasuubira nti abasajja bandibadde nga bakola naye omwami ono afunyeemu ate afuniddemu ddala kakati gwaleero nga njagadde okusiika chipsi oba ng'olina mukwano gwo oba muganda wo ng'ayagala okukola omulimu gwo naye nga tamanyi atandisa atya osobola omuweereza kano akatambi n'akalaba naye n'amanyi engeri gy'atandika n'essente entono z'ayinza okutandika nazo kuba omwami atugambye osobola n'okutandika n'emitwalo kkumi okudda waggulu kati oyinza okuba ng'olina emitwalo gy'ataano nga tomanyi ngeri ki gy'ogenda zikolamu osobola otandika bizinesi weeti oba n'okola ku kisingako kubanga naye yandyagadde okukola ekisingako yes kati sebo tubadde twagala osiibule ku balabi otubulire okolera wa omuntu waaba yandyagadde okuyitako nandya ku chips ozitunda otya enkoko ogitunda otya nkolera kamunkya kyakiroodi nkolera enkoko ngitunda 35 n'enkumi ennya ate chips otandikira ku mmeka chips ontandikira kubbiri naye chips plain za 12 ze sirina bunyama sirina gundi simanya bino birala byoyongerezaako sirina birala byoyongerezaako ebyo byabakajja era ng'omusajja tuna nkoko eyo mulimu era omuntu ateyagala mbu teyako chips nte era mu biki tulaba tabyagala omuntu abyagala yono olewo olugezigezi ate gwe kasitoma ono ye kasitoma yagala ayagala babiyita ki ayagala makuroni amisewalugezigezi ayagala ennyama ayagala bwoba oyagala ennyama genda ku nnyama ogigule ayagala bbiriŋŋanya kabeji nyanya ebintu bingiolaba kugamba ebintu bingi nnyo byak anaabirya n'abimalawo era aba tagenda nabbiri akasita alondamu chips gwayagala kale sewe subscribing ku Enjoy Uganda YouTube channel tukweyanza okuba ng'otulaba tuddemu next time tujja kuba tukuletera omuntu omulala.